Bobi Wine mu ddwaliro okucekinga ku bafunye obuzibu okubaddeko ne Dr. Hilderman esayidi eno ate nga munnange King Saha wuno avuddeyo wali n'atuwamuko wali munnange live wali ng'ali mu kuyimbamu oluyimba lwe munnange olupya lwali mu kusetinga esayidi eno bampita Jaminati nsinza ku Jaminati Yugi era nga sigenda kubeera nga nkulisawo munnange era nga ngenda tandika ne Bobi Wine esayidi eno ate maaso wonjije n'omuyimbi King Saha kakati nno Bobi Wine munnange alabiddwako wali mu katambi akabadde kagetinga viral oba ku butambi obadde bugetinga viral wali ku mukutu munnange ogwa Facebook omukulu Dr. Hilderman Honorable munnange ali omu kwabo ate abafunye obuzibu oba abafuna obuzibu wali ate mu byokulonda munnange ate ekawempe tulabikoko wali Bobi Wine ne SG akosate na lopo esayidi eyo omukulu Ssenyonyi babadde nga bagenzeyoko wali okucekinga ate ku balwadde munnange esayidi eno era nga bolaba mu katambi awo. Sajja batu bine zeyongera zabadde naye nga nejale abingi nti nabadde nebasiwa nga bukubi wano solido maybe you can get just that. Yes, just that part, yeah. Wow. Even this side. Oh, really? Yes, on the side of wow. All the joints were. Bwekito bambi ate bwekitambudde omukulu Bobi Wine nga bwazeeyo eyo ate esayidi eyo okucekinga ate ko bafunye obuzibu esayidi eyo kakati kankugiyoko ate nkutegezeeko nti no King Saha mwanange King Saha ali mu kusetinga luyimba era nga abaddekoko wali abaddekoko mu kilabu emu awo n'asooka n'ateekamu kaawo ne freestyle muganda wange mu luyimba lwe luno olupya wali nkufa esayidi eno ku live era nga boolabaawo. Yoyo no ate mwana mulenzi munange ate King Saha esayidi eyo era nga nja kubanga nkuwa update yonna enafaayo esayidi eyo ku mwana mulenzi ate King Saha. Ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne video endala.